Nkwaniriza nenkobaza okubanga otegasse ku lunaku olwaliro gyesinzira okubeera ng'otulaba mwebale nnyo mwebalire ddala ennaku z'omwezi nnya omwezi gwa kutaano omwaka 2020 nze Ssentongo Frederick Lugonvu mbebaza abali mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo abagenda maaso n'okubanga batugoberera ate nammwe abali ebweru wa Uganda mwebale nnyo mwebalire ddala embeera eri mu ggwanga Uganda oyinza okugamba nti obuulyawo si yewooma ennyo ate era nga mu kaseera ke kamu n'eri mu mawanga amalala naye obwetyo bweri. Ebizibu bingi okusoomozebwa kungi n'ebyeraliikiriza bingi naye ate era nga n'obuwanguzi obutuukiddwako na mu bitundu ebimu ojja genda okulaba nga ate nabwo weebuli. Ensonga nyingi ezigenda okuba nga zoogerwako naddala nga tunuulira okwogera kw'omukulembeze w'eggwanga olunaku olwaliro Yoweri Kaguta Museveni. Bingi byatadde naye era bingi byalese mu bannayuganda ng'ekkonda likyali ly'amaanyi. Tugenda kuba nga tunuulira okwogera kw'omukulembeze w'eggwanga kutegeeza ki eri munnayuganda oba kulese kutya munnayuganda. At the same time tujja kutunuulira ebigambo by'omukulembeze w'eggwanga gye birese munnayuganda na biki byabadde asuubira nga munnayuganda. Ono bwino yamaze dde okuba ng'atuuka afuluma buli lwakubiri naye ffe tumufunako Pekson ku lunaku olwa Monday ekiro ntugenda maaso n'okuba nga tukuyisaamu mu biki ebisuubirwa. Mulangira Jjunju Francis ne Siraje Bwama baŋŋambye nti olwedde bali ku line bajja kuba nga baneegattako mu maaso awo naye kansooke ate okubalabula ku nteekateeka eriwo. Bannaffe aba MTN bagamba nti wandibadde weegendereza nnyo abafeere ennaku zinakubira essimu nakusaba pin eya mobile money bw'ogimu wamanya nti kaweddemu. Bagamba nti gikuume nga yakyama era nga amawulire gwe nagakwata ku promotion za MTN bagamba nti gayita ku mikutu emitongole okuli radio okuli TV kwoteeka social media zaabwe ate nga osobola n'okuba nga ogenda ku website yaabwe okumanya ebisingawo osobola okubira customer care yaabwe ya ku M00 oba 10 n'obeebuuzaako kubanga yabwerere oba okukyalira omukutu gwabwe gwa www.mtn.co.ug okumanya ebikwata ku kampeyini zaabwe. Bagamba nti obubaka buno bulungamizibwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'empuliziganya ekya Uganda Communications Commission MTN buli wogenda webali. Bangafi agroforestry enteekateeka egenda maaso mu kaseera kano woolabidde twakibagamba nti mukwata ssente muzisa mu bintu eby'enjawulo mugula amamotoka mugula pikipiki mukola biki mutandikawo emirimu egy'enjawulo gye mutayinaako background ddala singa nfunamu okusoomozebwa mulimo guno genda sigala nga gundiisa. Bangafi agroforestry bw'olina okuba nga weekwata osimba ekibira kyo nga ne bakusa ku kalantiini omwana anaakirya. Tugamba nti Bangafi obwokwata obukadde 8 obukadde 8.35 n'obukadde 8 n'ekitundu bagenda kubanga bakuwa ettaka yika namba n'omusobyo bakusimbireko emiti bagirabirire gikule balyoke bakwasa ekibira kyotandike okukungula ate nga akatale kabeerawo. Bangafi agroforestry ogenda kubasanga Wakiso ku Kidda ku district emabega w'ekizimbe ekyaliko Centenary Bank ojja okuba nga obasanga aba Bangafi agroforestry oberenga obeekwata. Akadde kano nzikiriza mpite Mulangira Jjunju Francis atubuzeeko ne Mwami Siraje Bwama agenda kubanga naye atubuzaako tulabe we tutandikira ate olunaku olwaleero. Mulangira Jjunju Francis oli ku line? Yes, okay, soko obuzeeko batulaba n'abatuwuliriza. Atulaba tumwebaza atugoberera tumwebaza mu programu ya Omusunsuzi Jjunju Francis omulangira n'engamba nti nno bwetutyo bwe tutambula olwaleero abadde tategeera tuli mu phase 2 eya lockdown naye olunaku olwaleero ebirala ebibaddeyo okusinziira ku bibadde ku kkooti y'okuluguudo Buganda olwaleero newankubadde tubadde mu High Court agambye nti nno application y'omukulu Henry Mukunde Lieutenant General yakuwulirwa nga 11 May. Okay. Yes, sir. Webale nnyo webalire ddala. Mwami Siraje Bwama jangu ku line obuze kubatuwuliriza. Abatulaba yonna gye muli mbalamusizaako nnyo era nga nebaza President Museveni okutuukiriza olunaku lwe yagamba okwogera alina byayogedde ebyo si ekikulu kiri kimu ki ani afunye ani atafunye naye nga ebirala mu kooti olwaleero looya ayitibwa Geoffrey Nangumya ataddeyo application ng'agaati omusango baagugyayo mu kooti ogwa KCC okusasula $1,000,000 ne President n'abasaba bategeeragane basasula wabweru wa kooti
KCCA negamba terina ssente, president n'agamba nti atone geno akole okubalirira buli ludda lubeeko lufuirwa abakozi ne bafiirwa miliyoni nga biliyoni 26 ne basigaza biliyoni 7 ne bagaba basasule naye okuva mu January Nangumya lawyer agamba nti atone geno atudde ku mpapula ezo ng'ate Bank of Uganda eredde okusasula abakozi ate nga be bamu abatakyakola endowooza be bamu abaali bafuna mu mubiri naye nga kati okuva mu 2012 babadde tebakola ebyo n'ebirala bingi byebadde. Webale nnyo mwogera mutya ku kkooti ne mwerabira abakwatibwa okuva mu yafesi ya Ssaabaminisita abayimiriddwa waliwo gwe mbadde njogera naye yali atigomya agambibwa okutigomya Abim na investor Abim naye asobodde okweyimirirwa waliwo abadaga nti Medad Lwegasego naye omukuba namateeka ate abeyimiridde abantu bano tubadde tusubira nti omukuba ino obakuba ennyondo ku mutwe nedda business basooka bino ebyamu ebyobufuzi ne babissa ku bbali ne bagusa business zaabwe era President wakera kumachanga agamba nti Medad yanaamuwolereza Medad tumwewuunya nga ali ku pano egenda okuwolereza President Museveni naye nga kati soke tugende muono bwino afulumye olunaku olwaliro kyolina okusooka okumanya tugenda kwogera nsonga ku nsonga ezogeddwa omukulembeze gw'eggwanga olunaku olwaliro akkiriza ab'amaduuka agasuubuza okubanga baggulawo ensonga gy'agambye kuba amaduuka agasuubuza agambye nti tetusobola kukkiriza factories kusigala nga zikola amaduuka ate agabasuubulako ne tugaleka nga maggale kakati yawo kyakoze factories ziguddwa amaduuka agasuubuza gaguddwa kyokka ate aga retail agalina okusuubulako gali agasuubuza go gakyaggaddwa kansookemu ono bwino afulumye olunaku olwaliro batandise n'akatabo ka Piero ebibuuzo ne ansa ezigenda okuyisa omwana wo babikuleeteddemu ono bwino mbobeera ng'okyali waka ng'olina omwana w'ekibiina ekyokuna kyakutaano kya mukaaga kya musanvu wandibadde nga omugulira akatabo kano akali mu ono bwino bw'ogula olupapula olw'ono bwino ku siringisi 1,500 olunaku olw'enkya ogenda kusangamu akatabo akali mu bibuuzo ebiseetingiddwa abasomesa abali mu masomero agavaamu abasomesa abaseetinga ebibuuzo ebya UNEB n'ebyeri ebyawaggulu ojja kuba ng'obisangamu omuli okubala sayansi olungereza kwoteeka ate ne social studies muno bwino balese ensonga zino olutalo tuzudde ekituufu ekitabula Museveni ne Kadaaga ne bagamba nti ani alina ebyokulwanyisa ebinaamigga munne abavubuka abaagala entebe Bobi Wine ne Muhoozi abakugu baleese bwino ku maanyi n'obunafu bwabwe bibino ogenda bisanga muno bwino bagamba nti coronavirus kati kufana kuwona ebitiisa ku bika by'eddagala 1015 ebikolebwa essaawa ya leero coronavirus kati kufa na kuwona ebitiisa ku bika by'eddagala 1015 ebikolebwa essaawa ya leero laba engeri emibiri gy'abantu bwe gigenda okufuuka factory abasawo batabuddwa ani gwe lisookerako omugagga asazeewo lisookere ku baddugavu lwaki abakola emirimu egimu bakusigala mu kalantiini emyaka 2 CBS efeesa ebyama lwaki kabaka talina ssente sasula bakozi babikuleetedde yino famire erina ssente ziriisa ensi okumala emyaka 3 wuliriza yino famire erina ssente ziriisa ensi okumala emyaka 3 soma bwino atiisa lwaki abafamire eno bali abaana abato bafuuka emisota amakonkome n'eminya bwino wuuno lwaki mu famire eno omulenzi alina okuwasa mwannyina oba taata okuwasa muwala we bw'onaasoma ono bwino ogenda bimanya bitiisa ssente zigenda okulabirira ebibuga ebipya Masaka, Mbale, Jinja, Gulu ne Fort Portal zinavaawa awo nno kibuuzo bw'onaasoma ono bwino ensonga bazikuleetedde zonna zenjogeddeko emabega wali ensonga za Bobi Wine Museveni ne mukazi we bankyawa lwakubabuulira mazima lwe nasooka okulaba Janet yayazze waffe kusaba bbiya
Matembe wuno yabyogera ebyo si byange. Bill Gates byolina okumanya ku ddagala erya coronavirus. Katikkiro Mayiga okusirika ku by'ettaka ery'emutungo Buziga ne Makerere kwanika wasajja. Ebika 10-15 ebigenda okweyambisibwa byonna babikuleetedde. Abapoliisi batabuse ku ssente za kalantini, emisaala bafunye bitundu. Abawatooto ensonga zaabwe zisomeeko. Ndabika okuba nga sirina mbavu zikusomera nsonga zaabwe wano. Amabanja, enjegere, New World Order zegenda okusibisa abantu. Famire yino gye boogerako erina ssente ezirisa ensi yonna okumala emyaka emeka? Okumala emyaka 3. Bakuleetedde embiri z'omusajja wuno. Omusajja bamukuleetedde mumanyi naye bw'onaamulaba ojja mumanyi. Keera ku makya osoma n'obwino ebisinga gy'ogenda obisanga. Omuko gwa Mwami Siraje Lubwama mweguli kituufu omwavu n'akaboozi ke tekanyuma. Bibino ebisigadde Mwami Siraje yabisobola. Eza kuwona Fufa ezituddeko Haruna Kyoba alangidde Fufa omululu n'okweyagaliza. Ensonga bwezityo bweziri. Mwami Siraje Lubwama n'omulangira Jjunju Francis. Kwe muli ku line. Nga tetunnagenda kutemaatema nsonga ku nsonga emukulembeze w'eggwanga zaayogedde. Kubanga nnyingi. Lwaki tetusooka ku nsonga ey'obuwumbi 21 ezakaku waliwo omukyala abatumidde ye mukyala Helen ali awo Kasubi alina boutique. Agambye simanyi oba akola naye abatumidde atumye omu ku bakozi baffe wano abadde atambula n'amutikka enkota y'ettooke nnene n'enkoko bwaguuga ye mukyala Helen weeri Kinoni ewaffe mu Lwengo. Waawo Sekaawo omukulu erinnya ndyerabidde naye nga omukyala ye mukyala Helen. Waawo Seke n'amutikka enkota y'ettooke n'enkoko obwaguga n'aga nti gintwalire Mwami Lugonvu obagambe nti program tujagala nnyo ey'omusunsuzi n'amawulire ga Salt TV. Era agambye nti ku Salt TV program zaalabako ezitamusuba mawulire omusunsuzi n'enjiri y'omusumba Lozias Bugingo. Yebale nnyo mukyala Helen omukama amwongere. Kakati njatandika naye mulangira Jjunju Francis. Okuva omulimu guno lwe gwatandika bakulaga nti bakakuŋŋanya obumbi bw'eza Uganda 21. Bagamba nti ezimu zikyali mu bisuubizo, endala zasobola okuba nga zituuka. Ezo ensimbi ezikuŋŋaanyiziddwa tosaako mmere nga sipapa gy'atutte okubadde ente ennamu, okubadde emmotoka y'amagi, okubadde emmotoka y'obummonde, okubadde emmotoka y'amatooke, okubadde emmotoka y'obuwunga n'omuceere. Ebyo tobissaako. N'emboga. Nga kye tulabye nti abantu basonze nnyo n'emmere enkalu n'okusinga ndowooza ssente. Nti n'amakampuni agasonze ssente gabadde gamaliriza gagamba nti 100 million Uganda shillings plus 5 tons of maize flour. Ekibuuzo ekiriwo bannayuganda balina ebibuuzo bingi. Ssente zino zigasizza mu Nnayuganda mwene embeera gy'awangaaliramu ng'abantu bali mu bitundu byabwe bafa njala, balinze emmere tebagiraba, ebuddo gy'enva emmere ya muswaba, abamu bagamba tebannagirabako, abali mu bikomera bagamba bagibabuusiza naye ng'ate abali mu bikomera bebongedde ennaku endala 14 batugamba nti obuwumbi 21 ze bakakuŋŋaanya. Mukulu Lugonvu webale nnyo webalire ddala nga mukyala Helen batunuulidde embeera nga twayita mu wiiki 2 ezasooka ne tuzaako wiiki 3. Mukyala Helen wagambye nti abannange enkota yino n'enkoko kubanga yamanyi embeera gye tulimu. Manyi ebizibu bye tulimu ate kati nga twongeddwa 2 weeks endala. Ye phase 2 gye tulimu okusinziira ku World Health Organization emergency standards. Kati kyekiseera tulabe nga bannayuganda bonna bayambibwa naddala bali mu bitundu by'omu bibuga kubanga ne wano wenyini we tukyali Wakiso ne Kampala tewannaggwayo.
nze nkuwa ekyokulabirako ekyomu Nsambya waliwo zone Nsambya West B zone zisatu zokka ze baawaako emmere endala tebanna baziwa kati ne babuuka ne bagenda ekikuli kati obuzibu bukyali bungi nnyo abantu tebalina kyakulya leero waliwo omukulu gwe mbadde mpuliriza okuva mu ICT Communications Department agambye nti bannange temulowooza nti emmere mwenna abaduukako of course yeah ekyo kyo kitegeera nti si buli omuntu yenna emutuukako kubanga mulimu omukulu Lugonvu boolaba nti balina naye nga bagamba nange ndi Munnayuganda am entitled kubanga waliwo omukyala gwe nalaba alina emizigo 15 mu Nsambya naye bwe bamutuukako ekyo omusomo mulungi y'omu ku abo bwe batuukako yaganze n'amata mugambe mumpe ne ssukaali naye ng'alina emizigo 15. Kankubuzeeyo ekibuzo kimu. Yes. Akola mulimo ki? Atuula okulabirira njuzi. Weebale nnyo. Kakati oyinza okummatiza otya nti omuntu we tadizavinga kuweebwa kawunga ng'emizigo 15 talina gwasolooza. Mukulu Lugonvu kyangu kyakukkiriza. No, talina gwasolooza. Y'omu ku bali affected. Ayimiriddewo ku mayumba President agambye nti temugezaako okukiddamu nti musolooza abantu ssente zino ez'obupangisa wadde abaazironi. Kati ye aliyewa. Mukulu Lugonvu ndowooza owuliddeko abantu abagambye abatubuulidde nti kati kino kyekiseera anaava mu COVID-19 nga talina plan B ajja kuba bw'atyo bw'alifa. Mukulu Lugonvu bulijjo batusomesa okutereka. Kakati ddala bw'oba osolooza emitwalo 10 kale kankise ku 10 kubanga ku Nsambya ne lumu emu eri ku 15. Buli mwezi ng'osolooza emitwalo 10 lumuzi 15 kekakadde kamu n'ekitundu buli mwezi. Zonna ozirya n'ozimalawo kututereka kuwaba otya. Kakati ebyo kati ninnyo Mulangira nkubalira akakadde akamu n'ekitundu. Yesebo. Omuntu ayina leve ye y'amayumba ayina omwana ku university. Kale Omuntu oyo ayina abaana 3 baweerera. Yasalawo abaweerere mu masomero aga layisi. Buli ssomero lya mitwalo 45. Yesebo. Abaana 3 gyeke kakadde kamu ne sente mmeka? Kakadde kamu n'emitwalo 35. Oli owa university wa sente mmeka? Waliyo osobola okubaayo n'owa kakadde kamu emitwalo 2 kamu kitundu. Mubalire kamu kitundu. Rafule bwe bukadde 3 bwasaasanyiza ku baana bano. Yes. Alya buli kanaku abaana bano teekamanya nti ali omutwalo gumu n'ekitundu. Mu nnaku 10 gy'emitwalo 15. Mu nnaku 2 gy'emitwalo 3. Mu nnaku 3 gy'emitwalo 45. Mbalira sente zasolooza mu mayumba zisigalawa. Anti kakati olaba oli mu mbeera gy'otussamu kubanga gwe tonnakwata ku mbeera eno ku busente obwo okubukuwa obwo obusuluugi obutemeetemu obwo olaba nga sente nnyingi but it's nothing. Mukulu Lugonvu nabadde ngobererako Joe Research nga bakugamba nti ab'amawulire abasinga they are freelancers. Ate ne bwe mbavudde ku b'amawulire bawadde nti no ono average abaami abali mu Kampala muno bafuna emitwalo 4 gwe musaala gwe bafuna. Abaami abalina ku ziddiguli bali mitwalo 7. Naye tunuulira omuntu w'emitwalo 7 nga musajja alina okulabirira amaka alina okupangisa ennyumba ddala emitwalo 7 asobola atya okubeerawo mu kibuga. Kyekibuuzo. Omuntu gw'ombalidde kati ninnyo mulangira nga mutugamba nti abali ku musaala gw'omwezi tebagenda kuweebwa kawunga kano. Naye nga amakampuni gagamba tunajja tugenda kujja kusasula. Mbadde nsoma muwono bwino owuliddemu ku kampuni. Buli omu gye yeegomba. Babagamba tebalina gye bagenda kujja. Bw'omutuukako najjayo ID nze nkolera temwetaaga kuweebwa. Kati omuntu w'emitwalo 7 gino nga waliwo n'amakampuni agagambye nti gw'ogwokuna tugenda kugubawa mu bujjuvu kubanga ogwokusatu baali baagusasula dda mu bujjuvu.
ogwokuna tugenda kuba mu bujjuvu naye ogwokutano tubawa 70% nga tebamanyi na lwe bagenda kuzibawa ogwokuna bagubawadde bagubasasudde gwaweddeyo naye ogwokutano tebamanyi bagenda kugubawadde ate nga babasaze 70% ku mitwalo 7 kati nga gwokera ku makya nga nti mwe tetugenda bawa musaala naye nga ate bantu bebamu emirimu gye bakola oguddewo gino bogamba nti ogenda bawa emmere bo bagudde naye bali abali ku mirimu gya buli mwezi obagambye mugira mukola ki mulindako mwe muli n'abasomesa omukulu Lugonvu ekyomukisa omulungi pulezidenti yakoze etwandiise decentralization kubanga olaba yakkiriza abakulembeze b'enzikiriza bagabira abantu emmere yo bagijjawa basobola nabo okumobilizinga simba wakati mwami Sirajje Lubwama soko je ku line mulangira soko dde wabbali mulangira agamba nti bakkiriza abakulembeze b'enzikiriza okugabira abantu emmere gye banaasolooza mu bazira kisa. Our question remain buno buwumbi 21 n'emmere ekuŋŋaanyizibwa ku National Task Force eyambye etya Munnayuganda nga tunatunuulira egenda kuŋŋaanyizibwa eri mu district. Mwami Sirajje Lubwama ndi naawe. Actually, Munnayuganda tayagala kuwulira buwumbi 21. Ayagala ki? Munnayuganda ayagala kulaba physical mmere. Eri luddawa. Olw'omugamba nti nja kuleeta embalirira tusome. Tekitegeero kyayagala mawulire ga kusoma. Baagala buli egabwa egende. Kuba abagaba bateekako oluusi n'okulaamiriza. Eyange njagala wange Kato Kinyolo. Eyange njagala Mukono municipality. Eyange njagala Iganga walabye Honorable Kanado. Yakitute kugombola bateeko gifunira ku district task force office. RDC we Mubende waliwo omuzira kiseya wa bannamawulire emmere nga giresi ya bannamawulire okwali n'amatooke. RDC we Mubende naga simwe munsalirawo nze manyi bennina okuwa naye ng'oli aleetedde bannamawulire kati naye embeera weeri ngaffe bwe twebaza mukyala Helen tuwa enkota y'ettooke n'enkoko katusabe emuvunaana gwatemputedimada ayise makubo matuufu kubeera abajulizi ku state nti yali atutta tugamba yali atuyamba ogw'omusango teguyinza gufa naye njagala nkubuulire pulezidenti ayogedde bulungi nze suubiri mbadde mulino nti waliwo version ejja waliwo tulina n'essuubi y'okufuna eddagala tulina n'okukola ki ndowooza ye lasting solution naye immediate solution tunuulire abantu abasooka okusibwa abasomesa bangi tebasasulwa kati basomesa bangi bawandikiddwa amabaluwa agasalibwako pulezidenti yagambye jjo mu kulebadde lwaki osalako omuntu ng'enkya tugenda kuggulawo kati omusomesa oguddewo afunirawa omuvuzi wa takisi mu Uganda yonna asaliddwako omugambye nammwe mugira mutuula mwesebakonyeeko wane waffe tulina pasita omuzira kisa abadde awa ku batakisi emmere naye nga nayo temala newabeerawo omuzira kisa omulala pasita aveeyo mu katooge amazzi gye gatwala abantu yabadde naye aleetayo emmere leero gyo n'abagamba naye ebisulo biŋŋamba bagenda kubongerayo ennaku 14 gyo yajja ne bamugamba isebo oba oyagala mmere yo tujja gikuddiza tetusobola kugumiikiriza kutuuka nnaku 14 oyo akyogedde ate akigamba amuwa mmere amwongerayo nga tomuwadde emmere ng'awulira sente ozisonda mmere ogisonda olinga agamba nti ogenda kusonda baaside pati abantu baagala kufa emmere ejja egende butereevu. Pulezidenti ayogedde bulungi okugamba nti tujja kukirowoozaako bandibadde bakirowoozezaako dda abantu babakkirize basale amagezi babakebere abaddayo mu kyalo baddeyo ajja kuba takyalina mugugu gwa mmere kuba kati gwe gumufuukidde omuteego gwe gufuukidde bayirusi wano omuteego bababuuza emmere balinga abagigaba meya ne bamulya ennyama mulaawa ne bamutikka alinga kanyama w'omukisenyi emmere tamanyi gyeva tamanyi baani banaafuna kansanga emu gyatiikirira n'ensambya mulangira gyagamba tebannawaayo mmere emala abantu kansanga bakaikalakaasa emirundi 2 nga kuliko n'omukazi agudde eri naafu kabalagala getuukanga
gaba baganti abo bali ku mazzi bali ku byennyanja ani abawe byennyanja webale nnyo esebo president akole ekintu kimu muwira ku byeddagala naye tujja bitunulako bulona tuwa obudde waluganye ne ku bibuga naye tetunafuna budde bwabyo president nga bwagambye bannaddiini bagabe emmere agambe n'abantu ab'emyoyo emirungi poliisi ebayambeko bakole social distance ojja kulaba nga emmere egabye nga n'omugugu gumuvuddeko nga zino za allegation simanyi matamafu bitannaba kukakasibwa simanyi buwunga bubi byo byakakasibwa bubi kati information eriwo bijanjalo teri kati omuntu bwakeera ku makya n'agamba lugonvu y'omundowooza ku bannayuganda beetaaga okuyambibwa nampeereza ekizike abandwaziza okusinziira ku definition empya ya President Museveni. Hapana. Au kandwale. Waliwo omusawo Madina ali mu Boston. Yangambye nti nkuweerezaayo akantu naye ffe twali tuliredde okuba emmere naye babagaana. Naye yali tekannatuuka omuntu oyo bw'ampa abantu ba President Museveni bamanya senga abeera azze mu ekigere mu Uganda okusinziira ku definition abaakoze eki. Kugezaako kutemula siraji lwama. Okay. Hapana. Aba batuyambye buyambi. Wama munalwengo munange webale kuyamba. Ebyo bali mu byabwe. Abantu bafenjala muwoza simanyamu abasasulwa ez'obuli mwezi. Tewali muntu abonyebonye mu COVID-19 nga bali ku musala gw'omwezi. Ate abali ku nsimbi za buli lunaku bo bali yaddeko. Naye ow'omwezi nze mbalaba. Naye webale nnyo kyambadde Lawrence okubanga otulaba. Agambye nti Mama Jona ne Mama Nuru bali awo kasubi tebavako programu y'omusunsuzi. Ate ne Joan kugo ekuganja Joan ali Makerere. Mwebali nnyo y'omu ku baana abalemere Makerere mu hostel ndowooza bagamba tulina gadda waka hostel zino waddenga bagamba ziggalwe naye waliwo abaana we bagambira okuggala ng'omwana yeetaaga entambula emuzzi ewaabwe teriiwo nga n'entambula mwagisiba kitegeeza nti abobo mwabalekawo mu mbeera ey'okusoomozebwa n'omuzadde yandimuweereza akatwalo naye nga talina bwakaweereza kubanga naye anoonyeza akawunga kilo 2. Life is so challenging mu Uganda n'ensi yonna. Kati nnyo tugenda tunulira ebigambo by'omukulembeze gwanga Yoweri Kaguta Museveni. Abantu babadde balina endowooza nti oba oliawo agenda kutentambula kebeere ey'obwannannyini private cars abagambye nti muddemu mutambule agambye apaana. Abantu babadde balina endowooza nti oba oliawo agenda kuta taxi agambye nti njagalamu abantu 6 oba abantu 7 agambye nti apaana. Abantu babadde balina endowooza nti oba oliawo agenda kuta amasinzizo agambye nti apaana. Abantu babadde balina endowooza nti oba oliawo agenda kutaza arcade agambye nti apaana. Katukomewo. Webale nnyo webalire ddala okubanga okyali naffe bingi byenjagala okubanga twogerako olwaliro ndowooza tutandikire kuzimu ku nsonga okuzimenyaamenya ezoogeddwa omukulembeze w'eggwanga akyogedde bulungi ntegenda kubeerayo okuyimiriza biroole ebiva mu mawanga ag'ebweru ekyo nakirambika nayongera okulabula abawala kankyogererwa tunayongera okulabula abamalaaya abeetundira ku bimotoka bino n'abagamba nti mwandibadde oba oliawo munoonya amakubo amalala bagambye nti essira alitadde ku bya bulimi zi factory alitadde ku butale bw'emmere kwoteka n'amaduuka agatunda emmere era n'akyogera nti obutale bw'emmere bwakusigala nga bukola n'akyogera nti ekisaawe eky'ennyonyi ekya Entebbe International Airport ne Borders zikyali nzigale okuggyako abatambuza ebyamaguzi amaduuka aga wholesale agakkiriza okubanga gasigala nga gakola naga nti bwe gasigala nga gakola tasobola kukkiriza factories kubanga zikola ate amaduuka ga wholesale n'agamba nti go tegakola kitegeeza nti factory bw'eba efulumiza wholesale nga tekoze
kitegeeza nti bigenda tulirira factory nga sineeyongerayo. Mwami Siraje Lubwama kantandike naawe. Tugenda kukwata nsonga ku nsonga. Agambye nti wholesaler azigudde abantu baddemu okuba nga bakola emirimu gyabwe. Naye at the same time nga tukimanyi nti abantu bano abazi wholesale babadde emtambula ebaleeta ku maduuka gaabwe agasuubuza z'emmotoka zaabwe ezabuyonjo. Agamu gali mu kikuubo. Nga tumanyi nti bw'ogamba nti wholesale ogigudde kitegeeza nti ne wholesale olina okumugula gy'asobole kuwa wholesale nga bw'ogudde wa wholesale asobole kuwa factory. Agudde amafactory nagula zina amaduuka agasuubuza naye nga tagudde bagenda kusuubula kwabo abasuubuza. Nga noona asuubuza edduuka lye libalikkiriza okukola naye tebamuteereddewo provision ya ntambula egenda kumutuusa ku dduuka eryo. Bagenda kikola batya? Senga vudde mu ngazeemu oba yaddeko ng'omubi omweru. Abantu abeetoolodde president awo naddala babadde awo baati tebamubuulira kiri ku ground. Olunaku lwe yajja n'agamba loole nziggyeko kondakita ng'amaze okugijja ku bantu ababiri n'abasatu agamba muvuge buvuzi mugende ng'abantu tebamanyi nti omuntu ayinza kwesiga muntu kumuwa miliyoni ze-20 kugenda kusuubula oba 10 kujja mu matooke Masaka galina Kampala zimuddize kyasa zintono ez'okumuddiza nga tamanyi kisenge yabika omupiira omuntu omu ayinza kuba kusteeringi kujja kuteekako omupiira kyetaaga abantu babiri. Kaakati n'agamba nti etuwulemu n'omugagga nze ndowooza abantu abasatu ku loole ennamba baba basobola okugyako nga beekoze distance nga babiri batudde mabega. Ng'ate owa poliisi gw'ogamba okukwata abantu kukabanga lyabaako n'abantu 6 ne mu maaso 2 ne bakwata n'abasibe tizangalo tebagafuna gloves tebalina masiki bwe bakutta jja yasimula tamanyi muba mulamu bamulwadde kyekireese obuzibu mu balakisi ya poliisi wa Masindi. Abapoliisi naddala aba traffic balabibwa mu kibuga mu Kampala muno nga batudde babiri n'aba security bano abatalina byambalo. So bw'oba oyagala kuziyiza loole ng'olina omuntu mu East Africa afaanagana nga Trump Magufuli nga yagamba nti batuli mu East Africa mwe mugende musabe nze sigenda kukola bweti ddagala ndigenda kulijja Madagascar era abazungu siryagala Abafirika kababite ebyo sibikkiriza munaakola mutya entegeeragana ku booda nga bo ekitegeezo ogenda kwetikka omunene omuwendo munene ogw'okukebera Abatanzania ne Bannakenya kuba ne Kenya yonna teri pashale ng'ogyeko Nairobi tebasibye wantu wonna. Kati gwe yeesibye nga ne Tanzania manya Rwanda yatusiba omwaka mulamba yaguddewo Rwanda yasooka okujja okugula kawunga mu Uganda nga ffe tetunalowooza na kugaba kawunga naye kasitookinga abantu ebasibye naye bafuga emmere. Bw'osibye abantu obagamba gwe tojja kufuna kati kategole y'ab'omu butale nga batunda mivumba gye bagenda okuwera ogenda gikola otya? Abatunda ebijambya n'ebintu ebitaliibwa naye nga babadde mu katale obawadde magezi ki? Abasomesa ng'oggyeko okuwa abaana ebibuuzo nga n'abazadde tobawadde sente TV togyeko ku masimu togyeko OTT times bakyasala DSTV bakyasalako TV oyo omusuubira kubeerawo asooke kuteekako TV omwana asome oba asooke kunoonya kawunga. Simba wakati awo nsimba wakati nga 14 zino pulezidenti bw'atasala ku gavamenti nagiwa eno gye bamuwa abantu gye bawulira gye balaba ng'asoma ne balowooza nti bagiridde ate ng'oluusi abamu bagirya abantu bagenda obumenyi bw'amateeka bugenda kweyongera domestic violence egenda kweyongera ng'abantu balwanira emmere n'omwami. Okay. Mulangira Junju Francis omukulembeze w'eggwanga omuwulidde bulungi agambye nti sobola kukkiriza factories kubanga zigguddewo ate abandi zisuubuddemu n'endeka nga mbaggadde be b'amaduuka agasuubuza
nabo n'abagula abadde yakoogera ekyo n'agamba nti bano ab'amaduuka agatunda buno obuntuntu obwaki abo bakyali baggule. At the same time entambula y'olukale neyo bwannannyini agambye nti si ke kaseera akatuufu. Bw'owulidde ebigambo bino n'obigatta, what came into your minds? Mbeera ya ekyali yakazigizigi kubanga abantu bangi babadde basaba nti bannaye mutuweemu olunaku lumu tuve mu kibuga tudde ewaffe tukikyagaanye. Obuuli awo nga ensonga eno egoberera abakulu oba abakugu mu byobulamu kubanga bagamba kati ekizibu ekiriwo ekirina okuwewalibwa kye tuyita community contact oba community infection. Wakati olaba tubadde tugezezzaako okukuuma nti bannayuganda abalwadde batono abaleeta obulwadde be bavuga ebimotoka okuva e Kenya okuva e Rwanda okuva e Tanzania. Kakati obuzibu we buba nti we bayise ne contact gye bakola banoonya abo ne baba tracinga ne baba quarantininga oba isolation. Naye kati ekizibu era ekikyaliwo era world order bagamba nti bw'oba ovudde ku phase esooka total lockdown kati n'ogenda ku phase 2 n'oteekawo partial lockdown naye oyina okuba ng'okakasa nti osobola okuba n'amalwaliro agajjanjaba omulwadde, osobola okuba ne testing tools ne labs ezikola ebituufu, osobola okuba ne fast transport system esobola okuleeta abantu abo. Naye ekizibu ekiriwo kati singa obulwadde butuyingira mu community kijja kuba kibi nnyo. Abantu abamu bakyazannya mu bulwadde tebuliyo, naye olaba nti obulwadde bukukwata nomala ennaku 3-4 ne bulyoka bweyoleka naye nga boosiize bangi. Kakati tuyina facilities okukuuma omuntu omu era nga bw'agambye nti omuntu omu yatwala ennaku 16 osobola okulaba nga atereeramu. Kati imagine ng'olina akakadde kamu oba emitwalo 3 ng'abantu bonna abo beetaaga ennaku 16 okudda engulu. Uganda erina capacity. Kakati awo bwe buzibu bwe tulina nti tetulina bwe tuli kyova olaba nti nno bino weebiri. Erimu pulezidenti olaba yandyagadde bituusa naye abakugu bamugamba nti tokola ekyo. Simba wakati awo ka tukyuse ku mulamu akatini nnyo. Yes. Abaggalagi bakyakyankya bagamba nti pulezidenti abaggudde bagenda kukanika mmotoka z'abaani. Bajja kukanikamu ezimu entonotono ezo ez'ebitongole kubanga zifa. Naye nga era tegujja kuba mulyo nga luli bwe babadde nga bakola kubanga ate weesanga nti n'ezo tezijja kubaako na ssente nnyo ziri awo kubanga mukulu gwabo tewali ssente zitambula mu circulation ziriiwo zibaawo ng'abantu bonna bakola. Olaba n'amafuta gaasaze emiwendo gy'amafuta kubanga tewali bano mafuta. Okay, webale nnyo Mwami Siraji Lubwama. Waliwo Ntensibe Muhammad akolera ku galaji eryawo Mengo nga ku Mutesa Royal University. Asula Bolenga ku Mwenda. Ebiseera ebisinga kyabadde akolanga bw'akanika emmotoka y'omuntu n'awulira nti agimaze oggikanika nga gy'agenda naye agitestinga agenda oggizza nga akakasiza nti wano we wabadde wabulamu wano we wateredde. Bw'abanga talina gy'avuze ng'alinnya taxi oba boda kubanga tasobola kutambuzaawo bigere. Galagi bazikkiriza okuddamu okukola. Ekibuuzo ekiddako nti zigenda kanika mmotoka kinga emmotoka z'obuyonjo n'ez'olukale nga taxi bakyaziganye ate ne baba nga bafunye obumotoka bwe bakanika obwo obutonotono bano bamakanika bagenda kutuuka batya ku galagi zaabwe. Makanika y'omu ku bantu oyinza mugattana bana abasuubuzi bakkiriza okusuubula ku bali ab'omu kikuubo. Omusuubuzi atalina kapasite epangisa Diana oba loole kunona mu kikuubo agenda kukola atya okugenda okusuubulayo ebintu by'emitwalo 3-5 afuneko akawunga gumya akawunga owa galagi nga agenda kutuuka atya nga nafuna neyo motoka gyasuubira kugamba nti yandibadde agenda nayo n'agitestinga okutuuka ku galagi agenda kukola atya. Ekyokusatu tosobola kugamba
nti abantu ogezaako kukola social distance waigere makulu agali mu kintu ow'emmotoka ye omu omugagga ng'otaddewo poliisi ku kkubo omugaano togenda okukola omuntu omu agenda kusiigaani nga nokkiriza owaloole agigye Masaka agitwala eri ekyokubiri waliwo byatalamuludde motoka ezo tetusobola kweteeka mu muguwa kuzigaana nga tudabiriza leero transport nga tufunye negeji leero teyatulema omuntu ava e Mombasa okutuuka e Kampala tayinza kuvuga motoka ng'ali omu babeera babiri omu ne yeebakamu omulala n'akola ki najja ekyokusatu tosobola kugamba nti abantu balindirire kuba waliwo emmotoka ezireete ey'amaguzi kati ng'amagi kati gatambula buli wamu bagenjeeza buli wamu ogagule ogatunde ab'ebizigo babitembeevu koso eyo oyinza obutagiyita nsensyo omuntu ayagala mmere naye emmere etuuse etya mu b'obutale buno obutono abantu kati mu butale obusinga bakola mu shift nakola ennaku 3 n'awummulamu nadde ennaku 3 tenga ennaku 3 ezo tafuna transport emukomyawo mu katale kuba abasinga ng'ogyeko bano abasumi be bagamba nti musuleemu abangi basula waka waabwe bangi balina abaana be balabirira balina abaana be bayonsa tomuwadde emmere omwana ayonka n'anywa mulimu kati ekirwadde kino kitwerabiza n'ekirwadde ekirala actually mbaddeko n'obukofunasa ndi ku bunkenke ng'alinda results za AIDS kati ku mmotoka zino zebayise ne bateeka ku district emmotoka zino zebagabye bameka be bagamba nti eva makindi etwala balwadde Kibuli buli mande ejja kutwalanga abasawo baadjustinga ennaku zo z'ogenderako enetwala abasawo balwadde Mulago enetwala abasawo balwadde Kiruddu olaba n'abasawo bakatandika okufuna ku kalembereza batuulamu mmotoka ezimu abakosita nga basukka ne 10 balinga 9-11 okay omuntu gw'otagenda kuwa kawunga mugambe vuga emmotoka waakiri abantu 4 ajja kubaseera atayagala avuga akagaali ke ako ka promoting akagaali of course kakoze nnyo n'abakazi bamuvuze era omukazi anaagenda okuva mu karantini eno nga tafudde ajja kuba asobola okusanga omusajja teke weebali ddala ekibuuzo kye kimu abagalaji mukkiriza fine mbadde ndaba omukulu chairman w'abamakanika lyawo Mwendeba Wasajjuma Lutakome chairman w'abamakanika mu Kampala awo bamulumbako ennaku ezo nga bamugajambula abakyala balina abaami baabwe nga bamakanika nga bamugamba ssebo twagala okutunnyonnyola abantu baffe bagenda kulya ki babayimiriza tofuddeyo tobasabira kawunga fine babakkiriza okkanika mugenda kanika mmotoka z'abaani bw'obanga waliwo ezaasigala mu galaji n'omala okugikanika n'okubira nannyiniyo nti ngimaze teyina sitiika agenda kugino n'atya okugitwala ewaka kale fine ebibuuzo bikyali bingi ojja kwekanga nga amakampuni ge bakkiriza okusigala nga gakola zi factories zirina bamakanika baazo zi banka zirina bamakanika baazo kampuni nga Salt Media erina bamakanika baayo Salt Media erina emmotoka nnya zokka ezitambula bw'ogatta emmotoka z'abakozi n'ezo kampuni Salt Media tulina emmotoka 20 emmotoka 16 tezikkirizibwa kutambula ekitegeeza nti abandizikanise bali katebe challenge ekyali nene ebibuuzo bingi ansa ntono ndowooza kino mulangira kiveeko ekyo tugende ku nsonga yaffe endala tukadde abantu abaweereddwa ate omulyo kubanga akugambye nti factories zipangise buses nze nfunyemu n'okutya ne ŋŋamba nti singa tekabadde kalulu kasuubirwa okujja ate nga nako kakyali mu lusuubo takisi tezigenze kagenderere kubanga bwakugaa nti ababaasi muzipangise ababaasi bo bayiseemu kati ninyo kati era wenyini kyenva mbuuza agambye nti mupangise taxi mupangise baasi mwe muba mutambuliza abakozi nga tajuletinze nti mu baasi muyina kubeeramu abantu bameka
the task force ene regulating. Anti ne task force erinda bya mukulu. Kakati Mulangira tovira ddala ku line. Tusigaze dakika ziringa 3. Yes, sir. Tugatengenda kuwaka dakika emu n'ekitundu. Agambye nti to lose a term or to lose a year is nothing compared to losing life of someone. Abadde bagamba nti abaana baffe term egenze kakati agambye ne betufiirwa mwaka okusinga okufiirwa obulamu bw'omuntu. Ekitegeeza nti enteekateeka y'okuddamu okugulawo amasomero si yakati. Ensonga endala gy'ayogedde face masks abantu tebannakitegeera. Face masks zifuuse za buwaze. Face masks zifuuse za buwaze. Oyine dakika emu Mulangira. Mukulu Lugonvu omukulu yakugamba nti nno newankubadde tukaaba waliwo companies zigenda okufuna. Kakati tosuubira nti nno covid wataliiwo nti ate ezitandisa okukola sanitizers ezitandisa okukola masks nti zigenda kusigalaawo. Kati ezo tulina ozifunira akatale ekyo kyonze bwenkibaze eyebadde formula ekoleddwa ku ludda olwo. Kubanga kyandibadde nti buli alina ekifuba oba buli alina ssenyiga teekako mask. Si buli omuntu alina ssenyiga. Ekyo kyo kankirekawo. Kireke. Nojja ku kyasoose wagambye motoka. Nagambye yagwe ndwadde tugiyita yabadde y'abayizi okuddamu okusoma. Si byakati. Abayizi mu America already bo balangiridde dda nti kuno amasomero tegagenda kudda. Agasinga obungi okujjako nga gakyusizaamu. Kati awo nange wennina obuzibu ojjukira nga bwe twali lutandika twagamba nti abaali mu bisulo bandi balese ne bamaliriza ne bateekayo measures. Ekizibu kyajja ne tugamba nti naye ate abawaka baba bakatinga batya awo we wali challenge. Naye kati bwe kiba nti nno tukyalina abantu abatambula ne bajja n'obulwadde ne bayinga nga bwewalaba omunoonyi w'obudamu yava e Burundi n'ayingira mu bantu kati nga bwewalabye eyavudde e Tanzania n'ayingira mu bitundu bya Uganda Rakai. Kati awo tulina obuzibu oli asobola okuyingirira essomero mulimu abaana 100 abaana 800 bonna ne baziikibwa obulwadde. Kati awo wakyaliwo obuzibu bungi. Ekikuzaayo ekikulaga nti nno reading materials ddala bwe kiba nti no baali bagenda kututta lwaki baazikola ne zitwala ssente ezo zonna nga bo bamanyi kyekigenda okuddako. Simba wakati awo. Nti nno gajja kugulwa mangu. Simba wakati awo. Mulangira Mwamisira Girwama. Tugenda tandikira ku nsonga yemu. Eric Sebalamu y'omu ku bannamawulire bwaffe wano asaka amawulire ennyo agakwatagana ku kampuni ez'enjawulo. Alina ekintu kyaleese ng'olabira ddala kituufu. N'agamba nti amakampuni agasinga factories ezisinga ze boogeddeko kubanga ziddamu okukola zisasula abakozi bazo olunaku siringisi 2,000 siringisi 3,000. Eyo factory esasula omukozi siringisi 3,000 ogisuubira okussaamu omukozi amafuta ag'omupangisiza baasi. Ng'ovudde ku ekyo ndowooza tuddeko ku kya amasomero gano. Ndowooza president yakoze okusalawo okukyasinza okubeera okw'ensonga ku nsonga y'amasomero. Tugeetaaga okubanga gaddamu mu kaseera kano nga ne bw'ogamba nti gaddemu omuzadde talina ssente z'agenda kusasulira mwana school fees bw'aba abuliddwa n'ez'akawunga. Actually bw'ogamba gaddemu okyamusibye gaba tegazzeemu. Naye abantu ndowooza batandika okulaba wakati w'ennyiriri president ng'ayogera. Njagala otunuulira sipiika zonna zibawadde okutambula ku kkubo. Expire date eri June 2020. Kitegeeza project eno esobola okuba nga ekyatambula paka mu June mu biwaguwagu. Ekiri kitegeeza nti okusoma tekugenda kukola ki. Kati bw'ogamba omuntu atakola bw'osibidde awaka nti yambala masiki nga masiki tegenda kuba yabwereere bazitunda butunzi. Gilavusi bazitasiza buno 1,000. Ogikozesa olunaku lumu n'ogula 10,000 olulala. So nga 10,000 lugula amatooka 20 mugasita kano emyera. Omuntu ayinza kuleka kugula OTT ateeke ku simu omwana asome. Ayinza kusasulira TV yirameka abazirina. Kitegeeza era wajja kusigalawo abasoma ng'abalala tebakola ki. Kati project ezo kampuni ezo donatuwa akadde tulina okudda okulaba. Kampuni ezo zaani zirina kuba tufunye aponye nga kampuni eri dominant wano ezeemu obuwungu obulina ebizibu.
iyo yani yaponye egasa baani basesa abantu ba bulijjo. So nze ndowooza pulezidenti yeggyeko omugugu gw'emmere akkirize nti emmere ekoze eki egaanyi abazira kisa bakole ki bayambe n'ennaku ezo 14 nyingi ezo zo emmere eriwo gibagabye abalala agireke agigabe abantu bafune of course n'abaafuna olwasooka tebakyalina abantu bebwayise tebalina mmere bonna abasooka okufuna naye waliwo abatannafuna mu divisioni zonna ate parises nyingi mu wakiso tezinnakola tezinnafuna awala district endala district task force zigaba emmere abala tezinnagaba so ekintu ky'emmere kiri awantu wonna ogamba omuntu ntirima abakuba amasimu baavanga mu byalo kinaffe naba ab'ekibuga baatuzinda tetukyalina kamere konna abalala bapakasanga mmere yayo ng'agenda n'alima bulimi muwogo omuntu akyayagala kupakasa kubaga nti kirina kye ngenda kusasula wa esente ezo kanziwulemu sukaali butto oba akanyama. Webali nnyo webalire ddala njagala kubanga mpunzikira wano abadde omulangira Jjunju Francis ne Sirajero Bwama njagala okubebaza President ayogedde ebintu bingi naye kyemuyinza okubuusa amaaso abongedde ennaku endala 14 n'atakoma ku ekyo n'agamba nti face masks ku lwaliro zaabuwaze bino ebyogga nti amasomero gaddamu ebyo si byakati restaurants agambye nti zigenda kusigala nga zikola naye nga abantu batwala butwazi takeaway naye omuntu ategwa osibidde waka kyekimuguza emmere mu restaurant bamuseera ateekemu neza bodaboda ekitegeeza nti ajja kwefumbira aba restaurant bagenda kubeerawo nga baliwo okutuusa mikolo ndowooza agambye nti aba metal ne wood workshops zigenda kuddamu okubanga zikola bano abookya enzigi n'ababajja entebe n'ebitanda muntu ki ku lwaliro eyeetaaga okugula entebe oba ekitanda nkiddamu mbagaliza ekiro ekirungi nedda mwebale nnyo yagiwadde lugonvu egenda tuuka oba oliawo. Soul Television, Femunyo, The Lord's Prayer. Matthew chapter 6, verse 9 to 13. In this manner, therefore, pray.